Kakati all along of Felix Kulaiji. Tubadde tukugamba nti ono mwami Kibonge chanini. Vijana wale hamia musituni. All along tubadde tukugamba. Nti omusajja ono yakola ki? Omusajja ono yalwala dda. Fe tubadde tukimanyi. Nga mumukweka. Mubadde mumukweka ola longo mubadde mumukweka ngo musajja yajja dda. Kati bwe twavuddeyo ne twabya bwe video yange eri bwe mwagirabye ngamba nti Kibonge kya nini mie ne mutandika okubama. Kakati bwe nabagambye nti bwoba ova mu famire ya mwami liso moja. Because liso moja ono abadde abalimba ola longo. Liso moja ono gwe mumulaba ayambala ebigaalubindi naye ayina kyakweka. Era ekintu ekyo kyakweka liso moja bwe mumala okumudeclaringa because ffe tukimanyi nti takyali ku nsi. Bw'amala okugenda kubanga mwatulimba. Ne mutugamba nti ono liso moja mbu essasi lyamukuba. Essasi bwe likuba gye lifulumira kiba kituli kinene. Ate essasi bwe likuba ku sikaala eno wanoonawona ogemulaba gano magumba obeera layikira okubeera nga lifuluma kati mwe mwatulimba mbu essasi lyamukuba wamukitegeera mwatulimba mbu essasi lyamukuba then ne wataba oba lyafulumira wa Allahu yaalamu mubadde mutulimba ola alonga abadde ayambala bino ebigaalu bindi naye nga ayina kyakweka kaakati neyanziza nnyo omwami omukyala gwe bayita yangambye linnya lye ndiyite jeni. Bwe namaze okugamba nti abantu abava mu nnyumba ya Moses Sali nsaba mu nkontakitinge. Bw'oba ova mu famire ya liso moja mu nkontakitinge. So fa agama ezo famire zeze nakafuna. Moses Sali ne liso moja. Abantu abava mu famire ya Sale. Bo mukyebuzaabuza naye nammwe mujja kulaba amawulire agakolaki. Agagira. Kakati omukyalo ono bwe yankontaktinze na ngamba please erinya lyange toliyogera era yogera erinya jeni. Erinya DNA eryo erinya lyangambye nkozese. Na ngamba kojo mugezi. Bana abasajja mbadde simanyi. Nze kojo mugezi gwolaba wano. Tata wango oyo. Ya savings ga government yeno. Naye ekisooka liso moja oyo. Agenze alinaka ekizibu ku Museveni. Liso moja oyo alina abaana abalenzi n'abawala. Naye mu government ya Museveni okujjako ebyobugagga bye balina. Bannange eno chance gye tulina mu abaana ba nupu era bwe mbalaba wanonga mukolaki. Twakwata ekintu nga kyajjadda. Twakwata ekintu kyajjadda era bwe mbalaba wanonga mweruma. Bannange let us stick together. Chance ye tulina 60% abasajja bano betulwanyisa bakadde abasajja bano betulwanyisa bayina entalo olaba ne family ya Museveni kenyini nyini waboga asikaza uwe mama jana ti asikaza uwe bano ba muhozi basikabaza wabwe this is the chance jenjagala tubakakase chance ye tulina omukyalo ono nanyumize mbozi nagenzo kuwuliranga nanga nangamba mwe kojja mutulaba. All even these murders that are being committed, muziraba, abantu wa mba kola zi murders ezo. Museveni yo na veya rekoganizinga abantu wa balala. Njaga loku baga mbaba nange here we are not alone. Mula ba na baba sajia bavuga za terenkoni. Mula baba ina zi moluzi. Mula baba ina chi. Ne, we are not alone into this thing. That's why this struggle is going to, ba nange no struggle chagula nyi ali very blessed. Gwe mbadde njagala okuzaamu amaanyi gwe abadde azze wano azanyisa struggle. Because struggle eno Museveni tumulwanyisa buli every gundi. Ate possibility eri nti waliyo emirambo giri egi. Emirambo giri ena. Singa egyo emirambo bakeera ku makya ne bajja announcinga. Museveni ayinza n'obutasulako. Emirambo giri egi. Kubanga kati musituni bababuuza. Baba buuza bannange nti musituni singa tumukamba nti nakozeje. Kakati mwami Alex Felix Kulaije njagala kukubuuza. Wategedde ddi nti omusajja ono naye ekibi ky'abasajja mmwe muli basiru nnyo. Munansonyiwa muli basiru nnyo.
Gwe gamba mwe ono omusajja betu amu obubisenti mufu. Then mwe mwa sobole dokumutu wale Kenya. Yoku soka gwa wagira Museveni. Ola alongo mwe banababa batwalanga Kenya. Banange kino chenjagalo okubabuuza. Ola alongo mwe banababa ngaba batwala mu Amerika. Lwaki mu Uganda yoje mugamba nti Uganda esonga mbere nako nakavayo wanone nekagamba Uganda abayogera bogere Uganda esonga mbere Uganda esonga mbere ngate basobola nakuteekayo wachiri bakuteeke mu kadozi kagundi ka antibiotic oli wano wenna wenna oli mukujegera mu Uganda esonga mbere wallahi you don't even have a dose ya antibiotic jimana akera ku machane bakola chi ne bajukuteeka mu Hostegera nola bo musajja ngamawobe naberawo niye wallahi singabukera kumacha nafuna problem nafuna problem nga ya mutima resuscitation ye e Uganda wonkakasa nabantu abali mu first aid kati Museveni let me give you an example mugazi Museveni bwogeza nobera ku state house e Nakasero State House nakasereyo waji surrounding Sazi petrol station. I'm just giving an example. Nyagala mu quoting bulungi. State House nakasereyo zozo na waji all with the entry gundi. Ekisoko otambulira mu kkubo limu bwoba yingira mu kibuga. Otambulira mu kkubo eri ba president abategeera bonna nga balina amaka mu bibuga babera ne escape route. Liri eri ejjinja liba lijja muddusa, eri ebbombo lijja kuba lijja muttuza, eri emasaka lijja kuba lijja muddusa, lino erigenda simanye wakiso lijja kuba lijja muddusa, naye gw'oli n'ekkubo eri liringa lya mmese. Kati Museveni singa omuliro gukwata ng'oli Nakasero, oddukira luddawa. Fire brigade okakasa, amagye ge wakwata n'oyikwipinga aga SFC, okakasa oyina gundi, oyina fire gundi esobola okuyingira wonge eyita mu nnyonyi. Kakati bannange mwami Felix Kulaije njagala nkubuuze. Watu gambye nti mwami lisomoja yadusiddwa e Nairobi. Obulwadde obumuluma ng'omaze okubwogera bwe bulwadde obwa kookolo. Kubanga kakye Uganda buli afa n'ola nyamwaga ama nti yafa kookolo. Kati bwe watubuulidde already. Because mwasoka ne mutwale Nakasero. Era e Nakasero eyo gye yakutukira. Kati ne mwebuuza nga temumanyi kubanga olwedde muyina emirambo gy'abadde ebiri. Emirambo giri ebiri gye mutuddeko muganya okugita because singa mukita your security is going to be jeopardized. Kati kwe kukwata katukutuku kamwako ne mutwala mwamiriso moja. Ne mutwala ne muteka ne mutwala Nairobi. Such that nti mugenda kulimba binonna ebintu mbijja ku family source. Era nze nabagambye. Nti riso moja singa vayo na ayogera. Nze ku interneti mvako. Era nabagambye ono mukyale yangambye muite jeni. Yampereze bifananye kubanga bako kube bifananye ng'oli Nakasero. E Nakasero badde ku ventilator. Era je wakutukira. Nenga bw'olaba liso moja. Mama yangu. Basajja mwe wallahi mwogere mmundu. Nenjagala okubakakasa. Emmundu ezo tezigenda kubayamba. Liso moja nga yena yena bw'omulaba ate njagala okubagamba bano abasajja edduwa zammwe ze musaba essaala zammwe ze musaba abasajja bano bafa n'obulumi olanya yafa n'obulumi liso moja agenda kufa n'obulumi bali abalala bonna bafudde n'obulumi wamukitegeera so njagala okubagamba nti liso moja singo vayo n'otandika okwogera nga nze bwe njogera nze ku interneti mvaako Wama chitegele. So, njagala okubakakasa. Ebebe na byonna Felix Kulaije byozanya. Byonna byonna bana Uganda twabategeze zadda. Liso moja mye taliyo. Ate jine mirambe mirala nchakukolera mugundi because of security gundi. Muyinza okuleta leta one muwe wamba ne mukola ku. Jine mirambo emirala nchakolera kwawo Ncha regulatinga security nga bweta fan ne otherwise nyinzo kera ku machane ekibaba nga chinkubye nenji yuwawo wa mukitegera so Felix Kulaije gwe ate gwe kenyini nyini Felix Kulaije okimanyi nawe bakuwa obutwa ate kino sagala kirumamu Felix Kulaije nawe okimanyi
And now at the end of the day, bagenda kera kumacha bakugamba. Because Felix Kulaije, obadde wa wongo, yogera nyo. Abasajja bano ne bagamba nti omanyi nti katukuvwe kifo kya spokesperson. Niye laba naye bw'ofaanana, ofaanana ng'ekibe. Felix Kulaije nze singamba ddegwe, nandibadde ngenda n'enkola ki. Kubanga kati gwe obutwa bukulya bugenda kutusa ku level 4 eya cancer. Awo baddo kyadda mabega. So Felix Kulaije singona singo muswahili tugamba okinitia kidole kan banange sagala kuwemulira ku live eno okinitia kidole eh ukinitia kidole ntawaelezea Waganda singo soka non sindika mwengaleyo Felix Kulaije nja kuvaye je mirambe nanjogere. Ochitegera Kulaije nze mbadde nkusaba you would have minded your health kubanga obutwabe bakuwa obumanyi obutwo obo buvese in North Korea bakuwa ekibumba kyachi kya haina bakiita mpisi obo obutwo obo bukutwala ne bukutwala ngatuweta gana therapy